Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Masha Allah. Allah yebale kubanga nnyiriza. Bitambula bitya? Alhamdulillah, mpola mpola. Okay. Yeah. Ate Allah waba agambye nti olina okuva eri n'ojja eno oba tolina kyosobola kugaana. Agezesa, Allah asobola okugezesa omuntu mu buli mbeera, era abamu bw'otagumira kugezesebwa kwa Allah, eh? Wekanga okoze ensobi oba okoze mistake. Kati nyinza okuba nga kwali kugezesebwa, naye nga nze saasobola kupiikinga kugezesebwa okwo nenkola ekirala. Naye ng'ate alhamdulillah, njagala nnyo obusiraamu nnyo. Okuyimba nyimba, ndi muyimbi era nyimba. Ekyo nkisabira busabizi Allah ampe obusobozi obusobola okuba nga ngenda kuva ku kintu kino mu butuufu bwakyo. Na naye kati nkyalina okusoomoozebwa, kitegedde, kubeera nina ennyimba empya, nina ennyimba empya. Omuwandiisi guno, Omutima Lupapula Lupya, Ekisulo, eh? Enyimba nyingi nnyo nnyo, era bwoba oyagala Hajati Madina, osobola okugenda ku YouTube notekamu Hajati Madina Bibuuza Official, osobola okulaba enyimba ze zonna. Kyenafuna mu luyimba oba kyonna kyendi kuba kugera kwa Allah, bw'atyo bw'aba ageze. Okitegedde? Bw'aba yakugerera nti gwe ogenda kufunamu kino na kino, bw'aba yakugerera nti kyonaaba osobodde okufunamu, ogenda kufuna erinnya, bajja kukumanya, ojja kuterera mpaka ojja kwongerako ofuuke omuntu omulala, ofuuke olwoluusi ow'enjawulo nga Allah akubuleesinze. Kitegedde? Ebyekawaala ŋŋendayo, naye ndudde. Saagala kugamba nti ŋŋendayo nti oba kiki, aa, ndudde.